Engeri enzitagiba museemu bitiisiza ddala akatambi kayina mu maaso awo Katikkiro Charles Peter Mayiga naye afudeyo n'atangaza ku nsonga eziri wate ye pressure bannange ebintu nabyo byeyongedde okusabuka fulufiga naye akombye kwerima mugamba mutya mwasiibye mutya fifida queen obusungu bungi nnyo gravity omutujju si birungi n'akamukingisa ha byonna byogedde ng'enkola yaffe mbasaba video no mugimpe like era nesaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano kusuvia news extra nti kwa no subscribinga ero nyingene mu notification bell lemesi bwanga byonna byemba nteeka yo wano kusubye news extra choze ni beki banage neche tagisanga ate mumwera bide ko masao nanyongera okusabira mumwe nabaradde abakose fukose futi sabe kisa kya mukama ate kibatuke ko ba mikwano musobola okuda mate okufuna obulamu obwe yagaza nanyongera okujukiza gwe wenna ayagala okulangira business enamba yange ku screen yawo weri munange ya WhatsApp ate ngoja nga tukiteesa ko munange bagambe yetu kide tanya ugata wangu senga tusoka munanga ate nga tukuba abantu business nawo nga bakijjamu enjawulo sigenda kulisa era nga nkutandise ne president wabo olugambo onono nga ina TV emu jakola ko munange era nga sigenda kwatukiriza manyage munango ona kulwali lwe bukiride nga akafana nya kuweka tyonga okalapa nga kaiti ngana munange era nga tadde ka kagambo ti good morning ekibuzibwo baya katadde yo oba munange waliwe yebiride nga nga tabidi ko na akamukwata na akateka yo simanyi na kumanya era abana bo agambi mama ati nabantu abakulu te bakiyetuza no bagala kusula gati bintu byawe bannange kikyate ekigenda maso bina bina banfunye nja kujja atembe batuseeko wano ko Sovia News Extra sigenda kurisa era munnage kuvuze butelevo paka walidia Jasmine munnange concert yetu ube tuzene tuzeine nga yo esembe era nga tumwira bilawo ko tera afrikana kigenda kutokotanga si kisanikire munnage ouna kurejo ba mukazi watania mukute kifananye ko gamba wo tunuli idea Jasmine owe mabega kao ne idea Jasmine owe nakuzino wamo inzo okutiati amunangira nga bantu bagambi yi munange mwana muwalono guli jomkadde kumbe nga abuza nkula yebo manyu rachi munango olubuto mulekale kambwe bere liseo niwe lyali komine banange bantu mwe rachi munonoze ebintu bye mutaso bole ona ali bize nyo inali muli haso kugamba wama buli kimu chino okubera ngate gushibera cheyagali desimo bubi bwe nkuza ake no ewa choze libeki banange mwe ina masa onga tunyumiza olugendo lwa daddiwe bannange mbu daddiwe kye yeekolera mu nnyonyi omusajja yatunula omusajja yeekola obuntu nti wamma kwegambanga naye alaba kusaidi wamma yayita kisuubira yuyo asabye esaala mu nnyonyi afukamide ati munnange mukama bannange kino kikyonkoze bannange ogulumiziwe bannange otenderezebwe choze ni beki mwina masao bana yenga akoze olugambo ne nga kibyo kutambula no muntu olugambo manya kunyumya na kunyumya kugamba ni no banga uya ya mudde na kuga na byogera mbu uya ya mudde choze ni beki mwina masao nga ata akola olugambo kutata we na munanga kisinzo munyiza munanga we batu se yo performinga mucho kaba wala bazenga bete gatata we munanga omusajja ne bimutabuka ko katubirabe basese katugenza mu kilabu awo tumaze okuperforminga ne batulekawo banange ne ngamba banzise tata obedde ali bwati nga bawala bazina babibye omuziki mbu nga yebise tabalaba ngaakola bwati banange ne ngamba naekyo kino kyokomwana abaana obedde balumya taata mmwe abaana obedde balengera taata waali ne bajja nga balimukamini ngaakola bwati nalabidde taata waali ane nga ngamba taata wange agenda kumalako ine bana mwe bana be Amsterdam mwe bale mtu wagide na yeta tafi mwe mkoze sinani ele mtu genzo kwa baka ngami mwana wake kangene ne bake adu simisine hawa nobe daba nyenya walinga bambi bamuli ya wajira wati eli soli manyi nebo oli bilida ela chana yuta chila baga nila angena kwe wakanyo it was a very beautiful show. Akaimba bade bakamanya akapya owa. Okay. So yende mubana mu mugamba true lover. Nze nagamba chuma. Nenda babu yomwa gamba true lover. It was chuma. Mwendo, choka dango rumu nyimba true lover. Naye mwenye, chibi nyokuna. Kukuzala abana, wano ulongi yango ya
Bana nge choze ni beki ye kwe gamba kusesa ni wabango bade tuli wakuseka. Nenga bambi bantu mweru achu mwakuze chichi. Tumazima ni mwujia ni muzina maso gatata. Atenga mwamba dogu tete yobo. Mpe umusaji ya sobele dua. Ye wakane mshivira na sarawo yebi kate. Kumaso we mkuza keno. E watata sone mama so. Mwanango unakure jo hee. Nyonge robaju kizanti. Ebi ya bagana. Tusanga yo chicho. Ebi gambo mwanange yobe roba buliri de. Ate vijia kumala vikudiri. Kumata mirango unakure jo tata sone mama so naba. Wama basi bidedera nga chubo bachio kulize dalobeche huzi wabambi hindu mkazu watu yate alikuchiwe mkuza keno ewa mtabani wa Irvini lagu munangu unono umana badi ya funa muka o depression na yetu ipaza muka mantiba amulabu kilide mangu ni wama tuwala mdualiro elanga katiembera simbi nyomu na kwezi sawo Hadija chuguzi ya vaya unamuja ku interview ni umana nga yogele bintu nga tibi kwa atagana ati njagara genda kufuka ati wabado uzanze ati soko ndike munenga munangi eba de depression ninga ye mutawanya munange amawulira agisanya agaliwo eyo mubaka honorable segirinya ate munanga amawulira agavayo kiraganti kati yafunye muko kulungu bangu ba era natambula kati asobola kwetambuza nga taina muntu ina amuyambye okale munange mukoze kyamanyi mu mwina bambya ati abamuteeka musala era katongero munange okusaba mukama amuteekeke ekisaa kya atera awo ne yeddala bulungi ajjadde mu abene famire ye addukanye n'emirimu gyo kubanga munange tumanyi musajja mpambanyi musajja mukozi nyo nyoso tuongere umuti musala nebu nobusigali demu ati nabo mukama abuwonyeze ddala bananga abasajja bayina olugambo munage zinali mpula abagamba abasajja bagiya bakyala bawe nga simanyi kati maso wano nina aptop ani aviator kati aptop abadage ya mukazi wa aviator mina chokate ne aviator ngage ya mukazi wa aptop bananga shendabye akatambika ina maso wano sewe beyisiza mu igali wonna Awura bananga abasajja waguno mulembe kigwe tuliko ekozi tuliko .com kali katubirabe ngine isaje base zamu zo mukazi alibera liberate nzera kutunulira waneno nenga amya cannot act like a person oli mwana moto atomu sayo gulaba guli mwamata skin yo gulaba si stebakula nyonga bali mkulebuka mwana moto kiraba ki baby era era mubera wo because I cannot oina komando wa SWAT team Nze bibyo kubera okunti nikira ko sibisobola nze ndi aggressive ai komando go ina wa SWAT team muzibu naye kintu kino tonkubira nyoma kagange mukunso ah puto umbadde nseko oli wa special forces oli wa SWAT ga mubera wa mba mu afande sa Kati wa mbira mchambu. Nengo ulamu ula kunyuma. Butambula nga yuna bubala. Nesibu etyo. Nse nebu uzaba tuwa bali singo bachikola bati. Banda yukubira ngo ino muntu mugulamu nga chinyuma. Zira nebu uzaba abana awa bali ya obo wangara na baba mba chikola bati. Abana mune bali na basajja wakubati bali basajja ba community. Ba community? Community boyfriend. Wala mbenda langa papo stinga basa jababu Nenga basa jababu mbalaba ke wala ni ngamba bambi Jaya kuminya bufumbabu abandi Olaba obute sobora Yesebo Obute sobora yofo so kufuna kuyambako Kati umuntu wabanga wagundi wa community Ngo mutera community
Antuwa mabagamba temu wakala soa mu aptopu ya gambi avieta mbuye mchara we mina dakwini tamu sobura kuba alipirange yevu ne avieta na yena mdiza na mgamba nango uosi msobura kubanga ya kulanga mjiasikale wetuli msaidi ziyo wenguza keno baba na banangitebe umuzako haba na baba liwo kununya vyono nese udikade kugamba mfunze te wali kutuweza te wali kutu umuza munage mbade mbita itamu no mwesta umuno mweste umuzako ngangu wakachacha konga wakala bange wasoka waliwo Jesus wala pasti wala kabaka wala president boba agambye buli chimu Uganda kisobokira dane naye wali wonza chimpakanya echa Jesus sicho te kisoboka yes bine bisigadde simanya pastors manya kabaka nga boy bachitaddewo ne president bisobula ne naye echa Jesus sicho muchivire ko dalaba nange temuzanyira ku binzu bwenguza ke no bakingisa ho bakuno kubayita okusokereza obako bayita batya mumanyacha kuzigura bito omutujjo Banange mwina maso wanunga akakasaba naye katubira basokereza banne katubira katunulira omulabe wange bulungi ne mwetegereza Namuza mu black and white namuza yo mu colored nga mazima taya ukanira dala nazikire twazika muzure bayita zakayo ningamba kati zakayo nga zakayo izo batayina musikayo zikiri yafe nale tuina kizakayo kitevu nyi kitambula tamula na mamuchira balabaki So netusala huyo Zakayo tumuwe rinya lime kwebu zaabuliza mu Moses. Awo tutuuse ate musaidize ila gula bitso mtu june wanadiza kingi sahira ngwazo jambi bali tena zindi wokola lugambo wetuli musaidize yo gata maulira agenna kagali wo munange ye mwana muwala kadama abadde amanyikiddwa nga Monica onono nga yakola e Saudi Arabia emyaka ena weddu ne munange sende zonanga uyezikola nga yaziweereza nga boyfriend we webefulira ku online erango numvuka abadde amanyikiddwa nga mutebiro nadi ge manyaga matufu munange omuwala contract ya guwake yemi ya kinana kuma we Uganda nga ya manyisi enteze umvubuka abadazi kwa sambi ntubi ya magazi ne ya gendo ukuja nga munange ye abadazi kola mu bintubi musanyula munango mwala nga ye pikao nga agama za senteza nga ugena kuzimba atobade yo nga ambona nga sente yo wakadama wajitegera kuba munange yo menye zadala munango mrezi nga kumba kweli makato mwala nga agamba kufe babili waluwa agendo ukufa munango mwala nga ye pikao nga kule chisobuka chonanga ya galo kutu mrezi umrezi nga msinza amanyi munaye nga utanga munyolo blago nga msula munyanje so ge maulira galo nenga banange tuigo kuma sente za feto tsanga mtu online no tukango muwa sente zokati yuno muwala Monica ya rufiri demo gatsera maulira agenda ka agaliwo ke ka baby girl kanokola beranga ka miyaka ena joka eranga kabadde kabera side zeyo e ka wepinga kamanyikiddwa nga nayiga Shadrat munange kaabuzeewo lunaku lwejjo babadde bakatumye ebintu munaye ne balinga lindo mwana kututumye ebintu nga takomawo so na guno gwaka omwana tibanna bakumula basogo wenna mulabyeko osobola okukujja mu inbox yange ate n'ontegeezaako bwenguza keno ewa beautiful mama fango ne full figure munake ate mulowooza tutabukidde champion yogudu Mutabu kidamu gambi sebo yuno kola homu waka wange gwenna kuwade doze afuse msumisa Gudo kola homu waka gwenna kuigiriza Gudo sikusanga kuchida eruwafu Boto kola gwenna kugambi sikusanga kuchida eruwafu Championi gudo nkulabula Sikusanga kucheruwafu Kiruwafu eriyochi okay. Gudo sikusanga kucheruwafu Mumauli na amalala Maybe. Championi ogudo no wedde fulufiga kasita kusanga kushiru wafu ndoza munage naku zino ya higo kusomesa kubaba dali kawefube wakuiga photosynthesis manyanga wabadabio gira unemono kotuli doba watu wabadabio gira ndoza munanga wabadali kawefube ate wakutanika kusomesa championi ogudo wenguza keno kusonga za pressure 24/7 ilanga ye katikilo Charles Peter Mayiga avudewe na agamba antineba za minister wakabaka owama ulide era omwogezi wakabaka olwe bigambo bino omuntu yenna epa kila kuna mulondo ngo mvubu kono Ibrahim Musana Bresha 24/7 abadavola obwakabaka bwa Buganda muna ekale yechi agame nti ya ya galaba musibe na abalala abadde bayinesi ekirowoozo ekyo ate ekyokumanyiira Obuganda ekyokumanyiira kabaka waffe nti munnange balabire kuono bafunemu ate ekyokuyiga era nga si ye yekka ne mukyala Nsubuga Fifida Queen naye avudeyo n'agamba nti ono ye ono teyeetaaga kusibwa nedda wabula yeetaaga kukolako mikolo that is all agenda okudda nga n'erinnya lye takyalimanyi this is nonsense must stop
wewe isoburunji abantu bakogera ko birunji atera wewe isobubi era munangi ngibi ne bintu we bicho bisubire kale munangi munengero kwagala sente za mangu munangu no yagala sente za mangu ne bamukosa kati uya wadiyo bulamu we kubale tumainji chi ko tichegenda musalira nenge chentegedde ko ne shalanti abada kozesa ebintu ntu ebitamiza era nga abada kozesa ne ice atenga tujukira ice chintu kibi nnyonnyonyo ndoza munengera chakola Brenda ono yali yetundire Dubai kale munangi era nga yo mama wa pressure yesi yatoka mambo bakulira mu gate bali bayina wakasente naye ategenda akategerawo nti mama we bambi akola mu bikajjo ngati ngendo bachela kuwanuka interview na mwimbira bile ko nga batuka kasakale katupira doza yetezimuku oba mpiti ministry ziwane Uganda zilioganize zibade ne information and details zo solo gena kati yenga yava olinyirirwe ruvawa abazadde bo bamanyi tumanyi mama wabira lugaze ya kumabikaji ama pressure ati mabikaji oyo mwana oyo nuno yaso ama pressure ati mabikaji yaso mabikaji abira lugaze ati mabikaji kala abira lugaze anyiza atate mabikaji ne abira lugaze ati fetu manya abira lugaze abasinga baba bakozi ba school obo sitegera to mukozi wa school obo kula mu kikaji obo sitegera no bango kula mu factory era sikimu kiba kikaji Iyo yonno munnage mama wa pressure kubanga unakulejo bakoze kawefu bato okunonyereza ebintu ebikwata ku pressure langa twategede nti abale na mwana musiraamu sina muganda no by the way chokate obuganda abadde abuyingira mu bubi nnyonnyo nejukira pressure nabadde ajagamba nti ekifamire ye ebeera mu UK labo bakulira mu gate ne mama ono bali badde bamuleka ne batamuteeka mu bintu bino kubanga munnage fa abazadde tuzaala buzazi tuzaala mibiri obato menji ki kyozadde kale nzinga nzinga babambi mama we bali bade bamujate mu nsonga ziniranga abantu abenjawulo mbaina maso nabera abachawe we tunenya aha ebintu binyabi ku social media kuliko omwana oyo gwenjogeddeko sagara mu wabudde ye Musa na Ibrahim ndio balero na Jonas abantu bagende ruzira sema Yasin abantu bagende ruzira bali mama we just kumuja ko interview kumanya mwana wa muzala mwana mwana yani wa muzala wa kitawe yani oloku bantu agala kufukua information eri abantu tuina abana batabagala sasaja kabaka bakuze balaba ngono mwana yes agamba ye kabaka kwasobedwa abana kwasobedwa ne chasu se cha bantu yene mwana gama ndo msege atumba kuna atuwamba naenze kusimba umuteje ajja kumachia siwambibwa ngatuloza nti abaddeki nze siwambibwa ndi full general amafe yatulira ko bwero atunyanya ne banda usi nage na reception na jaifu mu mchikapu nago mwana wa reception ntwala kumpe onze kabaka mwana reception abera mu mugezi abu yali asoma mauli ya gomu mpapula na mtwala mwaka abu semogerere na mwana ye ya mtwala mwaka accounts na musibirayo na James na rugamba umusaje uligwa abayise ku murabi aze akute fumu mukambwe muzibu awekera no kuwekera kanze full figure na kama mtu ale kumpewe nze kabaka karuna yanto ndapulu muja tene baza katonda yanto ndani na confidence harulia ndange nkumalireyo nange nakole chobuzira matongudeko ne tumulumba umusaje naga nze kabaka za full figure kulemera ajaye fumu bwati nendi bakabe kapa Nitu simba we wati wakati baku umusaje mikono ngatata ngatata fumu nze kabaka mtu wali nangiri nengamba uja kurangirira wajajao wanyoko wanyoko dacho umusaje ne obani ya mkuba wana ni uo bangu wabade mabega pressure ngolivulaya pressure agenda kuogera kuba ento charinga jivari mto charinga mtainza butogera ayogera nechi ya kora nga ine miyake etanu Linda ko presa agenda kuogera bonna abadde bamuwasente. Abamukozesa. Ate ekyo muberenga mukimanye. Bwobanga omanyi wagamba ko presa akole ekintu kyonna. Kisubire okubanga ogenda kukwatibwa luno olutalo sinzigu. Kakati operation maje ge gajina. Si polisi. UPDF yebirimu. Ulire mboko mama. Yes. Ulire mboko. Bobo manyi ntoli ku live eno kawagamba ko pressure vuma Museveni vuma kabaka Buganda vuma tamale mirundi bona agenda abogera kuba aina ne byayogedde nga aina emyaka 12 nebimu abiyogedde byakola nga akyali mwana muto bali bako kuba noyogera nechi wayogera ku myaka je jobuto kati enalufenya wo akyali Na kati tugenda simbula yo kudde Kampala chemanya dike 30 minutes tubatu tuse kwa mujana yo bamumuleka wawe mujana ye tujana ye mujana presa Kampala yes so kati amajega genze kwata mama we
gari kumunonya atubulira ani ya muzala mu mwana oyo ali kugamba nti Kabaka wa Buganda. Banangi bajja kukomya akamanyiro mujja kukoma akamanyiro mwane muvaamu omukka bakayita bati yako shisha obaka shisha kali kalinga lupapula yateka ku kisoso nkole kya peni peni ngo je mwaka gunga ice bajita ice badi padde wano mu comment nti bakayita ice. Aha, kati omwana oyo namulabanga akakozesa ne mugamba kakyako nanga omugaggo mutoto jabbisobola bino manya ayogeranga bakazi tojabbisobola bino bino biveeko bino bya Amerika sebo naavaamu omukka ne ngamba bannange tuli kuki bagamba nti abadde akozesa enjaga ye mukuba ekitegeeza era yamuleetedde obuzibu oba bulijjo yemuleetera obuzibu kubanze nalaba akutta olupapula nateekako ekyo ekisosonkole kya peeni n'asika zinenda bumukka nga gumuvaamu ne mugamba akoko okantemye sikalabangako nabulabanga mu firimu nga puresa akas kuba kati kati yambe yakola ako akoko ga yakola ngoma y'okusika aka akantu nga tolabyeko wadde ku muliro nola abantu omuwanga obuvaamu omukka nzaako yakammenya ne nzikiriza era ne mugamba taata nze nkutadde mbu bakayita ice waliwo angambye nti oli wa mukyalo era ndabika ndi wa mukyalo kubanza nange munembadde sikamanyi oli okwata ekintu ekibinga kipapula naateekako ekisosonkole kya peeni n'asika nolabanga avaamu omukka taata aha lwaki gwoba toloba kati pulesa pulesa tumuyambye tutya gwe omugaggo omutoloza kyekiyinza okuyamba kuba kati right now amagye gamu ekituufu nze kiriwo ekiti kyensobola okulaba ku pulesa okumuyamba kiriwo ekiti basooke bamutwale bamukebere omutwe owulira bwe bamusanga omutwe ogwo nga guliko ekikyamba nagambye ddeno ebintu bibaddemu abanene ono mwana alabika bebawa ne kwini obutwa oli kwini eyafa kubanga ekirindi kyabwe kinene nnyo ojukira nti kwini yafa butwa ne mutabani wa kwini yafa ono mwana ekirindi kyabwe kinene nnyo nti baba bayotako n'amasiro agamu lexclibag ebungereza akatundu bakayita lexclibag ebungereza balina amasiro ge bayokya era bamukutte ne pulani eyayokya amasiro ga Buganda kati pulesha alike misango minene mingi nnyo kubanga nze nali njogerako waliwo nalinnya gwe nali njogerako naye ne mubuuza olaba ojuka video gye nakola nalinnya yankubira essimu nangamba ddeno mugamba nti nno ffe tuli emabega w'ekintu kino eno simanyi tusirise naye si ffe ekintu kino kirimu abanene lama bwe nawulira kasaya ngamba ekintu kino kirimu abanene lama nawulira ng'omutima gwange guli sofi ntaminyisi ne ngamba ekitegeeza kati waliwo abanene abalekirimu